akalulu ke Kenya kesigamye ku mawanga. Akoze emikago gya mawanga egisinga okuba n'obululu. Yawangula olunaku. Era obugumivu bw'omukago ogwo g'emaanyi. Bw'otunuulira Odinga nti yasazaawo okwatagana n'abakamba. Era akalulu tukalaba ng'akafunye mu bitundu ebyo. Mu Kampala ewaabwe gy'ava mu Luwonyanza. Ruto najja akalulu ewaabwe mu Rift Valley. Najja ne mu masekati ga Kenya. Najja ya akalulu. Enkizo gy'alina ku Odinga mu masekati ga Kenya. Nti Kinyata amaanyi ge tegalabise mu kalulu mu masekati. Kubanga Odinga abadde tasuubira kuwangula masekati ga Kenya. Abadde ayagalayo 40%. Ne results ziriyo ziraga nti n'okufuna 20 masaza agamu alwana nnyo masekati ga Kenya. So nga ne ku polling station, Kinyata we yalondedde mu bakikuyu banne, Ruto yawangudde Odinga. Martha Karua we yalondedde mu bakikuyu banne, nga ye mumyuka wa Odinga, William Ruto yawanguddewo. So kitegeeza nti Kinyata mu masekati ga Kenya tayina kyamaanyi kyayambye Odinga mu kalulu kano. So kitegeeza nti omukago Ruto gwe yakola n'abakikuyu nga yeetuukira butereevu nga tayise mu Kinyata awo gumukoledde. Kakati vaawo mpitewo omusuubira mu bitundu ebiriraanye olubalama lw'ennyanja, Mombasa, Kilifi, amasaza ngalamu n'awalala. Odinga abadde abeera w'amaanyi. Kati Odinga baba wakuwangula kalulu kano, maajini ye ina kubeera waggulu mu masaza ago ag'o Mombasa. Kusomoza bakwa China anti mu provisional results yadde masaza ago akulembera ne maajini tennaba waggulu nga bwe tulabye Ruto bwakoze mu masekati ga Kenya. So kati okwo kusomozebwa eri Odinga. Ruto naye abadde muno okusomozebwa kwe nti abadde atunuulidde nnyo abavubuka mu kalulu kano. Naye bw'otunuulira ng'abavubuka tebajjumbidde nnyo bw'ogeraageranya ku bantu abakuze mu myaka, okwo nakwo kusomozebwa ku ludda lwa William Ruto. So okutwaliza awamu obunkenke bukyali bw'amaanyi, kubanga okulonda kwa Kenya olina okukimanya nti kuyina obukwakulizo bwa mirundi ebiri. Olina okuweza ebitundu 5 n'omusobyo ku 10, ate n'ogenda masaza 24 n'owezayo ebitundu 25 ku buli 10. So okugamba obugambi nti nfunye obululu obusinze ku bwa munange tekimala. Kyekirwaki kampu zonna zikyali ku bunkenke obutoogerekete. Singa Odinga akalulu kano abatakawangudde, aba alina okukkiriza nti si mukisa gwe okubeera pulezidenti. Kubanga okulonda okuddako kugenda musanga nga wa myaka 82. Ne mu kiseera kino amaanyi go galaba nga matono. Oyinza okugamba nti kitaawe yavuganya ku myaka 81 mu 92, naye amaanyi ganjawulo. Era ne kitaawe bwe yavuganya ku myaka 81 yafundikira akutte kyakuna. Musajja yaliko ow'amaanyi ennyo mu ggwanga erya Kenya. So emyaka n'embeera y'obulamu bimukosa mu kulonda okuliddako. So kitegeeza nti akalulu kano bwe kaggwa, abantu mu kitundu ekya Luwonyanza gy'asibuka oba bayite bajja Luwo banne, kye kiseera okutandika okunoonya muntu ki omulala omusika wa Odinga mu byobufuzi mu kitundu ekyo. Ne bw'aba awangudde ne bw'aba tawangudde, ekitundu ekya Luwonyanza kirina okunoonya mangu omusika. Bwe kitanoonye musika, kijja kwesanga nga kifaananye ng'abakikuyu bwe bali mu kulonda kuno. Olw'okuba Kinyata teyateeseteese musika, abantu mu masekati ga Kenya batuuse ku kulonda ng'ekyokkola ekituufu tebakimanyi, kyekyo lwaki omuwendo gwabwe gubadde mutono mu kulonda. Kubanga tebalaba mu kitundu kyabwe ani adda mu bigere bya Uhuru Kinyata. Ate ye Uhuru Kinyata kijja mubeerera kizibu okusigala nga kingmaker mu kitundu kino, okusinziira ku bululu candidate gwawagidde bwafunye mu kitundu kino ne bwaba wakuwangula kuba president. So kakati kugenda kuba kusomooza kunene eri abakikuyu mu myaka gineeta okunoonya ani mu muli gwabo mu myaka etaano egiddako nga beetegekera 2027, nina abajaluwo balina okulwana okulonda okunoonya ani adda mu bigere bya Raila Odinga. Abakamba bo balina kalonzo musyoka akyaliwo ku myaka gyo kyamuwayo emyaka emirala nga 10 mu byobufuzi mu Rift Valley. William Ruto akyaliwo oba wangula okulonda kuno batakuwangudde 2027 waalinnyo. Ebyo ndowooza nti bibadde bigambo by'akalulu.
sirowoza William Ruto kuwangula bwa president ate kudda kulwanyisa ba Gideon Moi oba Uhuru Kenyatta olw'ensonga nti singa Ruto yaba wangudde obululu bungi abujje mu masekati ga Kenya fakti kiba kitegeeza nti obululu bwafunye mu masekati ga Kenya bungi n'okusinga bwazijje ewaabwe mu Rift Valley. So abachukuyi babera n'omugabo munene mu gavumenti nkakasa nti ebyo abadde ayogera bya campaign bwaba akutte entebe tewali nsonga lwaki abagulawo olutalo kuba tekimukolera ng'ate aba ayagala n'ekisanja ekirala mu mbeera yonna oba wangudde bata wangudde 2-2 ayagala okubeera ku ballot paper katoyinza kunyiiza voting block esinga obunene mu nsi ng'obala byabufuzi. Ndowooza nti obubonero obusinga obungi ojja kubuwa Daniel Toroitich Arap Moi eyakkiriza n'akwata obuyinza n'abuwaayo mu mirembe. Ogwo gwe musingi ku batambulira okutuusa olwaleero. Ate n'otokoma ku ye era obubonero obulala n'obuwa kiba kine banne abakkiriza okukola ssemateeka owa 2010 eyawa obwetengereza ebitongole obw'enjawulo nti buli muntu atudde mu kifo kye akola omulimu nga talina kweraliikirira ate nga talina gw'asanyusa nti ye yamuwa omulimu kuba kyebukati ssente bw'akakyuka ebyokulonda teri muntu sekinomu yamuwa mulimu baagulanga n'agusaba nga bannakenya abala n'agufuna era omwaka ogujja ngutandika agenda kuba amaliriza emirimu gy'agenda akola emirimu gy'emirala nga poliita. Kakati ssemateeka wa 2010 owa Kenya ayongera okunyweza obwetengereze bw'ebitongole yakutuusizzaako akalulu k'olaba Kenya olwaleero nga kanjawulo ku bululu obulala bw'olaba mu kitundu kino. Credit gy'osobola okumuwa nti afubye okussa ekitiibwa mu bitongole ebyo ebyetengeredde. Tetumulabye ng'alumba ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda lwatabadde mu mativu ne ttiimu ye yazimiyo bagenze mu kkooti ne bawaaba emisango egimu ne bagiwangula egikwata ku byokulonda era emirala ne baba mega era naye ng'omuntu afubye obutamenya mateeka ga byakulonda bwe yajja okwogera ku lw'omukaaga ng'essaawa z'okulonda zimaze okukomekerezebwa ku ssaawa 12 ye najja ekiro okwogera yeewala okwogera ku mannya g'abantu bonna abasaba obululu era okwogera ku wali okulabamu obwegendereza obw'ekika ekyawaggulu newankubadde nga yali ayagala nnyo okupereereza abakikuyu banno okuwalayira Odinga. So afubye yadde nga pulezidenti okulaba nga tamenya mateeka ga byakulonda n'olwekyo toyinza butamuwa bubonero.